Okusabira omwoyo gw'abadde omulabirizi wa North Kigezi Diocese Reverend Benon Magezi kubadde kwa kisikiriza kiyite vacho era nga kwetabiddwako abantu baalubatu ddala. Aba Uganda Funeral Service mu kkanisa balese mu kifaananyi kya mugenzi kyokka olw'okutangira okusaasaana kw'ekirwadde kya COVID-19. Mu beetabye mu kusaba kubaddeko Namandu Gladys Magezi, bamulekwa n'abakulembeze okuva e Kigezi nga bakulembeddwa Minisita w'obutebenkevu Meja Jeno Jim Muhwezi ne mukyala we, bannaddiini nga bakulembeddwa Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Kazimba Mugaluo ne Dr. Kiza Besigye. Ssaabalabirizi asinzidde wano n'akangula ku ddoboozi eri bannayuganda abatadde ebyobufuzi mu bulwadde bwa Corona kya gavumenti kyandiviirako abantu abawerako fa singa bana Uganda tebeddako. Let us work together to ensure that we go through these troubles without anybody creating more troubles on top of troubles. We need to nudge each other more. We need to talk. We need to listen to each other. Kazimba akubiriza bannayuganda okugenda okujjumbira okwegemesa n'asaba abakugu mu byobulamu okwongera okusomesa bannayuganda ku bulwadde bwa COVID-19. If there's a time we needed God, this is the time we need you more. This is not a time to bring our political controversies. No, it's a time to put our hands together. Ayogedde ku mugenzi ng'akoleredde kkanisa ye n'obulabirizi bw'ekigezi n'omutima gumu n'asaasira abantu b'ekigezi abagenda okusiwa obuweereza bwe. Always quiet until you really talk about what matter is transferred. So we are losing him out. We are going to miss him. Namwandu Gladys Magezi ayogedde ku ngeri omugenzi gy'abadde amulabirira n'abaana beera ne yeebaza abantu bonna ababeereddewo wakati mu kusoberwa. He was a mentor, he was an entrepreneur, he was my father and their children. Mulekwa Brian Wamala yogedde ku kitaawe nga gw'abadde atwala nga muganda we, kuba mu famire mulenzi yekka ku baana bataano. He has left very big shoes for me to fit in. Even if I just sit in them, I can't fit in them. They're too big for me. But with everyone here, I think I'm going to manage. Abamu kubaweleza bogede kumugenzi n'okusoma ebyafaayo bye. 2009, he graduated with a Bachelor of Divinity from UCU. That is where I knew Bishop. He was not yet Bishop. I knew him as a pastor. Meja Jeno Jim Muhwezi ayogedde ku nkulaakulana omugenzi gy'abadde atandiseeko mu North Kigezi, kyokka n'eyennyamira olw'engeri gye yafudde amangu yadde nga baagezezaako okumwanguyira. Muhwezi era awaddeyo n'obukadde 20 obwaweereddwa Pulezidenti Yoweri Museveni nga amabugiri famire y'omugenzi. Omugenzi wa kuzikibwa olunaku lw'enkya mu disitulikiti y'e Rukungiri. Nze Julius Kafuluma ku lwa Bukedde TV.